Yeah, man. So, man, Yeah. today it's a very big day. I'm here to wish my sister Fabrigasso Fabiras a happy birthday. It's a Friday. It's a Friday. It's a Friday. Yeah, it's a birthday for Aunt Fab. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ebya band blanka bibidzala oluvannyuma lw'ennyumba okumulema okusasula okumala mwaka mulamba. Omukyala amanyikiddwako nga Fab Shamo yali yakazibwako nga mukyala Kenzo amazima gazuse. Mwasi we mutabatuuliriza bamikwano kansuubire nti muli bulungi ddala n'abo abali okukalaakalanya emirimu katusabe Mungu atwongerere ddala obulamu. Sinzidde wano ku nze naawe media bamikwano beera ng'osubscribinga, likinga, sharinga, commentinga bamikwano tube nga tusigala tuli updated. Yes, nze seriously ogaba tusako katandike n'omukyalo no Fab Shamo ebyawulira mwagala biraddala nga bagamba nti mukyala Kenzo yes abantu basasanya amawulire ne bagamba Eddy Kenzo atreated omukyalo omupya ebifaanani kubanga bali beekubya bingi ddala nga basinga balowooza bali mu love bambi ab'emikwano tekyali kituufu kubanga Kenzo ye yavudde n'agambo Neddo na assistant manager wange era mutwalanga sister wange yes era n'okumazaalibwa ge Kenzo yavudde na posting anatugamba nti no please join me we wish my sister happy birthday. Fab Sham is my personal assistant and assistant manager but the titles are not bigger than the sister she became to me. Fabulous mwana mukwata mpola ali focused ate muulize she's so open to learning and teaching as well. She has graduated from Fent Work Menti to Ash sister, we're proud of you, Fab, and we love you. Happy birthday, Nampala. We big tyrant, Mukwano. Yes, our kids are not to gamble until no, yeah. Now, our assistant, we, yeah, we're more than a CB2 for Mukwano. Yes, and our name and to allow us a laws and name into and get every fan and every more day about Kolanga zip poses in Gaba Galana. Kumbe Mukwano needs poses zibe around Gabi Mukwano, Dalanga Yafukira, Dalawa, Luganda. A younger to Vudeba Mukwano, never let your bad blood. Omukyala nga omumumani yes kubanga yes celebrity mulamba abasinga omumumani bamikwano wano bad black enyumba yamulemeredde osasula oluvannyuma lw'omwaka mulamba nga tazisasula wadde mukama kino kitegeerezebwa nti yazuukuse ku ssaawa 8 ez'okumakya ng'obudde bukya mukwano n'atera ng'asenguka asibemu obuntu bwendo za ssente zabadde nyingi nnyo ddala mukwano nga tezatasobodde sasula era wano batulaze nga bagamba nti bad black before the rent area as for the year that accumulated over Uganda shilling 40 M and paid water bills of about Uganda shilling 2.5 M and escaped at 2 AM. Patrick survived on the hunt of the socialite. Yes, Mukwano nga we mubira bya Mukwano ndoze embeera yatabuse tabusema waka sente ne kabula ye nasalawo asigala wano nedda bamusiru nnyo nasalawo adduke Mukwano ng'obudde tebuna bakukya bamulabe bulungi. Yes, tujja twatuzaako amawulire agaddako. Yes, mwebale ku uliriza Mukwano bela ngo subscribinga, likinga, sharinga, commentinga bamikwano obela ngo olisigala oli updated. Sigadenze seriously wano nga sinzine ku nze naawe media.